Penoth, Mohamed Ssegirinya, Omwaka ndewo Essala and Ssewannyana bakwatibwa ku byekuusa ku bijambi ebyali e Masaka mu Buddu mu mwaka 2021. Ssegirinya ne Ssewannyana gavumenti balumiriza okuba n'omukono omutemu lino era bavunaanibwa wamu n'abantu ab'enjawulo kyokkadde bingi bikoleddwa okulaba nti bataasibwa kugenza okwera omwaka omulambo olwaleero abakyali mabega bamutayimbwa. Olwaleero bannakibiina ki NUP bategeeza okusaba kw'enjawulo era ababaka bano n'abantu ab'enjawulo abakyali mu Kkomera. Asabye nnyo okumujjanjaba naye embeera egaanye yatuuka n'akaseera ne yeeyambulira eggwanga lyonna ng'abalaga obulumi bwayitamu. Amyuka pulezidenti wa NUP mu Buganda oweekitiibwa Mathias Mpuuga asoma Ssegirinya olwenge gye likuttemu ensonga eno gy'agamba nti siddwamu nnyo ebyobufuzi okusinga okutambulira ku mateeka. Emisango gino ddala egy'ebyobufuzi abalamuzi n'abakulu b'abalamuzi bataategeera embeera mwe tutambulira bajja kutwalibwa nti bali mu kkobaane n'abalina obuyinza ne state okulemesa abantu okufuna obwenkanya n'okumalawo eddembe ly'obuntu. Mpuuga ategeezezza nti batuuka n'okuwandikira Ssaabalamuzi wa Uganda Alfonso Onyidolo ku nsonga eno kyokka n'agaana okubasisinkana ekyoleka kyekubiira ali mu bakulu mu Ssegirinya. Era naye sirowooza nti ensonga gy'anandiyogeddeko mu lukale naye bwe tutuuse nga tutuuse mu kiseera nga ababaka ba paalamenti bamaze mu Kkomera omwaka mulamba ng'abalamuzi abawulira emisango guno bajja bakyusibwa ne mu kaseera akakulu akaalimu okukkaanya engeri gye bagenda okutwalibwa okutambuza ensonga yaabwe ku pre-trial abalamuzi ekitongole kiramuzi kyasalawo ne kikyusa omulamuzi ali mu musango ogwo. Mpuuga amu ne bannamateeka b'ekibiina bategeezezza nti ku ky'okuteesa ne gavumenti ku nsonga eno siba kukikkiriza kubanga abantu babalanga weemage olw'endowooza zaabwe ez'ebyobufuzi. Kibayita okuteesa oba olina ky'okola ki ky'owaayo nze sirina kye mpaayo kuta bantu bali nina kulwanirira ddembe lyabwe. Okuteesa bakute kiba kitegeeza nti akutadde asobola okukuzaayo oteesa ogwokubiri so mulekeraawo kaka abakulembeze baffe ogenda okuteesa okuta abantu abatalina musango nti omulamuzi bwe yagaba bail olwaleero n'aboggola enkeera tebaddamu kugaba ki era abamu ne mugamba balooya tebakoze kimala. My friend, application ki gye twateekayo n'erema? Ssegirinya ategeezezza tebakoze buli kimu kisoboka mu layini y'amateeka okutaasa abasibe bano era alowooza nti okubasiba kyava ku butawagira gavumenti eri mu buyinza. Bano singa baali baabasibira by'amateeka kumenya mateeka twandibadde twakimala dda era ekyo tekitutwalira wiiki okukimala. Tekikola makulu kukwata munnayuganda n'omutulugunya n'omugalira ate n'omugjayo nga n'emisango gy'omuvunaana tegiriiwo. Yesu abandiisi w'ekibiina David Yesu Lubongoya agamba nti bannayuganda bangi bakyamulira amakomera ag'enjawulo ate abalala tebamanyiddwako mayitire. Mu kusaba kwe kumu kwetabiddwamu n'ab'enganda ez'abantu ab'enjawulo ababuzibwawo abakuuma ddembe ssaako bakyala ababaka ba paalamenti owa Ssegirinya n'owa Ssewannyana nga nabo bawanjagidde gavumenti okuta abantu baabwe. Mukama Katonda agamba tewali muyaga gonna gonna gw'oyitamu oba tewali bizibu byonna byonna bijja mu bulamu bwo nga tewali buwanguzi mu maaso. Nze kye mmanyi mu wano wonnawonna mu storm gye tuyitamu oba omuyaga gonna gwe tuyitamu waliwo obuwanguzi Mukama gy'atwala omwami gy'atwala Honorable Ssegirinya ate gy'atwala ekibiina nga National Unity Platform. It's very unfortunate that General Museveni who called past leaders swine, pigs and all that many years later is doing the same thing. How can you detain members of parliament without trial for a year and counting? Nze omwana wange bamukwata nga 2016 ogw'11 nakati simanyi gyali. Nina abaana baabo nnaku zino zonna balwadde naye siina buyambi nga emikono gyansanyalala. Nga nze mukyala ddamulira John gwe bajja ewa Kiseka ennaku z'omwezi zaali 2021 November 2020 naye twamunoonya okuva lwe baamutwala buli wamu tutuuseewo mu kkooti amakomera gonna tutuuseeyo nga batugamba bo tebamulina naye nga be baamutwala. Okunoonyeza kulaga nti ng'oggyeko ababaka ba paalamenti n'abantu abatono ennyo abamanyiddwa nti baakwatibwa bannayuganda bangi bazze babuzibwawo abakuuma ddembe ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo era abawerako tebamanyiddwako mayitire. Robert Mwanje, BBSKATI Gambuuze.
kulekayo nyo Robert Mwanje. Heyo nga tuvuddeyo kudwaliro lya government erie Kawempe. Bala jana huluwa basawo kudwaliro lino obutabafaako kwotadde n'okubakako okusasula ensimbi nga tazirina takwatibwako. Abalwadde balangidde abasawo be Kawempe obuli ake.